the Buzz UG, the Buzz UG kwe tulinga buli jo, tucha agoberera esonga za Andrew Kabura ne Flavia Tumusime. Wabula, tulina ebipya bye tuzudde wano ku the Buzz UG, na ye soko subscribing, gwatana ba kusubscribinga, olioko manye bipya achibye nzudde ku songa za Andrew Kabura ne Flavia Tumusime. Yes, nga bochimanyi bulungi nti wiki yonayo neno jetuaka kuba olukuku mutwe, ebademu Flavia Tumusime ne Andrew Kabura nga beba trending, nga bochimanyi nti saga ya Andrew Kabura eyo kuchiti nga kumukazi we Flavia numuwala gwe baita Mase Twinomu Juni ebade echa agenda maso. Wabula nga bantu bebuza chechi na dako Flavia Tumusime agenda kunoba obata agenda kunoba. Wabula wano ku The Buzz UG tuasobola kubanga tukola research ne tukugamba nti Flavia Tumusime tagenda kunoba. Olwesonga twayogera ko nabamu ku mikwano gi abamuli ku lusegere ne batugamba nti Flavia Tumusime tajja kunoba. Naye nga yavuddeyo nayogera ku mbeera gy'abaddayita mu wiki yonayo ne nga bwekimanyi nti tebibadde byangu era yogedde ku mbeera gy'abaddayita mu. Wabula gambye nti tebibadde byangu bibadde tough kusaidi ye. Naye kakati agezezaako okulaba nti akulinga adda mu mbeera nga bwekimanyi nti si byangu. Abantu banji bavaayo ne bamugamba nti yaletedde bawe, ye yaletera bawe Andrew Kabura okumuchitinga ko. Binji abantu bebadde boogera nga bagamba nti yali mu nsobi, nti naye bamunenya nti tasabodde kola kimala okumanya nti ufumbo bwabwe buberawo. So abantu abasinga bavaayo nga banenya Flavia Tumusime kusobi bawe Andrew Kabura jakoze. Nga bwekimanyi nti amawulire gatambula wano Uganda, abantu bakuvuga speedi era mawulire yabaddemu nga bagamba nti oyo atenga bwekimanyi nti mukazi wa amaanyi wa kitiibwa esawa zino wanjogera akola ku Capital FM ku NTV yavaayo. So kakati ngoli mu limelight embeera tesobola kubanga ebeera nyangu kusaidio, bantu bangi bavaayo nga bakomentinga ku mbeera nga bweri. So naye agambye nti kituufu agamawulire nago gamuyisiza bubi, naye agamba nti agezezaako kumanya nti embeera ekulinga ye Flavia Tumusime. Wabula ebipya bye tuzudde biraga nti Flavia Tumusime ye yafosinga Andrew Kabura okumuwasa obako okubeera mu bufumbo. Era Andrew Kabura kigamba nti ye yali tali ready, wabula Flavia Tumusime n'avaayo namugamba nti tulina okubanga tukikola official mu bwangu, n'amutwala n'amulaga bazadde be. Ye Andrew Kabura yali tali ready esawa eyo kubanga ngawasa Flavia Tumusime, wabula yamuvuga speed, yamuvuga speed ya maanyi ni basobola kubanga bakola embaga. Wabula okuva n'olwo ebintu ndoza abibadde tebatambulira bulungi, nga bwekimanyi nti oluusi omuntu bw'omukaka mu bufumbo nga yetali ready nga akyalina okwetereza kiba kibi, era kisobola kuba nga kiku affectinga mu maaso kweyo. Era ndoza abantu abamu kyovala abagamba nti zezimu kusonga lwaki Andrew Kabura abadde akiitingako n'omukazi kubanga yamufosinga mu bufumbo nga ye tanaba kwetegeka bulungi. Nga bwekimanyi nti abakazi abasinga be basinga okuleta we mbeera, bwalaba nti ye akuze ali mu myaka nga 28 kati yatandika okugamba nti nze nkuze tukikole official tugende tukole embaga bikibiki ebyo. Kakati naye eno mu masoko kiku affectinga, muba mwina okutegeregana ne boyfriend wo oba bawo ne mutegeregana mwena ne mukikanyako nti ye time tuchikole official tubere mwami na mukyala. Naye omukumwe waba asazeewo ngomulala tanakiriza oba tanabera ready, ekyo kintu kiba affectinga mu maaso kweje mugenda mu bufumbo bwamwe oba mu relationship yamwe kiba affectinga. Era zezimu kusonga abantu zebasinziza ku nga bagamba nti Flavia Tumusime yavaako obuzibu bawe Andrew Kabura okumukiitingako n'abakazi ab'enjawulo. Era saga eno ebadde ekya bazinga eya Mase Twinomu Juni ono muwala akola ku embassy, French embassy, era yesaga yasembyeyo. Era tubadde tuliawo era namawula mala nitugafuna nti era still beyagala n'omuwala gwe baita Sheila Nduhukire, akikulagira ddala nti Andrew Kabura si musajja mwangu. Naye era Flavia Tumusime embeera yonna ayina okubanga ajugumira, nga bwekimanyi nti bino ebintu byesi bintu bizibu nnyo. Oyinza okunoba naye ate gy'ogenda te oligosanze ekikyene kibanga kiri wasi. Wabula tuti agenda maso n'okugoberera story yonna yonna nga bweri, gwatana ba kusubscribinga onyigene ukadeka notification osobole okubanga omanya esonga zonna nga bwezitambula wano ku The Buzz UG.